simanyi babadaja agala nenze nyimbye n'abantu mbalabyemu ya balaba babade banji nze mbalabyemu benyimbide kwamfunye ne kasente kyogamba obutebe bwe bumpadde kyagalo isao omimbi okutegeka ekivu ayinza kwetegeka ati okutegeka ekivu kali ne kivaayo bulungi kubanga kino kyo tekivuddeyo nga ekibadde kisuubirwa nga kibadde kisuubirwa naye emmoloka ndaba nyingi nnyo mu parking kiyinza okuba nga yategese ekivulu nga mulimu emizimu emmoloka ndaba nyingi nnyo naye yansooka era yansoose nange ejja kusegera era tujjaba era mujjamanya nga etumbudde si bwe kiriba naye naye nga sofa ffe tuze ne tumuwagira ne tukubiriza n'abo abasigadde ewaka kimanyi nsyo ezikyatambula ya abatasobode saabimanya andi kati olaba ezenkana zaali z'abakyala ate nze nange n'enkana z'abasajja ze neetisse kati ezenkana z'abakazi tuzireke mwana naye nga kyemmanyi nti no buli muntu akwa kimuyisaawo otegeera nze zene sapootinga kuba nange balina bankulako ku ssimu sinabagamba sijjukira ne mbadde ne bagamba shoyo aliro nga siza butajja enzo oba ino shoyo okubiri gye nsusa oyimbirako kubana emimu yasooka yagulavit endala ebadde ya mata sigenda kushoza abayimbi mwana ya simanyi naye awo kyona okumanya nti nze ngenda kujayimbamu enkwacyo festival era ndowooza jaba etambula nga yapulomota yona mwennyini tujabalaga eyo music bwabeera mwana yama naye nga sofa buli muntu akole kimuyisaawo mwana okitegeera ate kati olaba omuntu sijagamba mbuno sho oba ekifo tekijjudde nga ye basuse ne kuba yali yabala okitegeera kwasoba okutuuza abantu abawera ng'ebitaano oba olukumi si kyangu okitegeera yakwawo nezo zetulaba nga butebe bukalu nendaba nze emmoloka nsinziira ku mamotoka emmoloka nyingi okitegedde ne paakingi ebwa nejjamu akutewa ekitegeeza nti yaakoze yaafunye so obuuza owa ekivu lwama ntofunye tuleme kujajinga okitegeera ma andi kati nagambye shayinza okuba erimu emizimu ng'emizimu gisasudde nnyo osobola bakatebe ngolowooza tekuli muntu wakuliko abantu bulaaza abayimbi balogo babuulira mwana nange mwenyini yansaasira abakuba enduukuba nange benyimba sibikolaki nange mwenyini abimba sibitegeera kubanga seeyimbira nyimbira ababitegeera baalibo babitegeera naye nange abimba sikolaki n'oyo atabitegeera manya biba bimususeeko okategedde omwana wa pifiri tasobola kutegeera ya P7 bino kiraasi za waggulu muuko kati atabitegeera omugambo okyali wansiko abatabitegeera oyo bwajja nagamba ali nebyayimba sibitegeera egamba nyimbye sitaddenja bwega nti tokitegeera kitegeeza omutwe guba mukalukalu okitegedde negaa tonjukiza loko dawuni era bwotakitegeerera omutwe guba muki oba onootegeera ki otegeera lu jamaica lwotamanyi onootegeera lu nigeria baana ba wano kwesiriwaza bwesiriwaza bw'oba oyimba nga tonaba kuvaayo oba tonafuuka muyimbi oba otandika buki naye ontugamba nti omuyimbi mupya kitegeeza oba okubye nengoli wa bbanga ttono bangi abayimbi n'emyaka abiri nga takubanga dolimba olubuuka ekyalo kati otabeera na mubayimbi bato tabeera mu bayimbi bapya wabula aba akyageza akaala abo baanayimba okitegeeza naye bw'olabanga ng'omuntu agaludde enkonyo gwe agikube ku muti manya ku muti kubaako ekibala tewali asobola kuba nkonyogo ku musambi abo bakalitunsi bagikuba ku muyembe kati gwe manya tukoze olowooza tetukoze era tukyakola ye no tukyaliwo na kyemuyigirako mwana ebyo nanze najja mbimanyi okitegeera ate nze nfubanyo n'obiyigiriza abalala ensonga lwaki olaba bangi bandabirako otegedde this is me deriyo me okategedde simusangangako yasogerangako yadde n'ebigambo ebibiri nti oli otya naye jasinga katako kuba muyimbi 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 ya nevuddemu nange negamba kange nensapootinga kyensobodde nabaka bangeramu wakuba nange sinategeeka mwana okitegeddeandi kakibanga bwompita mu wedding meeting nga ndi muwulu nze mwenyini gwobuuza ebyebivuulu sinategeeka yadde akabaala akatuuza abantu abiri kati oba oyanku magezi ki naye nga bena amala ojjukuba bwe nti netujanaamiriza awode niina teniko okugaba ku magezi okitegeera naye kati buno obudde mbanga akulimba sinategeeka yadde esimu ebategeeka naye nga tuli mu nteekateeka enkwakyo festival loading